tubalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tubeebaza emirimu gy'olwaleero. Erinnya lyange nze Samuel Ssenyonjo era nga nina omusumba Gerard Mukuye mu kirasi yaffe y'olwaleero. Baako gwoyaniriza. Tuli mu kirasi yaffe y'Omwoyo Omutukuvu n'olwaleero tukyayogera ku kye bayita eschatology, Mwoyo Omutukuvu, naye twatandikira ku birabo eby'Omwoyo Omutukuvu. Njagala okubajjukiza tubale twogera ku healing, kyekirabe namba 9. Pneumatology, not eschatology. Pneumatology. Tuli ku kirabo namba 9, kyekirabo ekya healing, naye nga kiriko ne part ya deliverance. Twayogera ku bintu 10 mu ndagaano enkadde okuwona mwe kwayitira. Twava mu ndagaano enkadde ne tujja mu ndagaano empya. Ne tugamba tugenda kubawa ebintu 24 methods okuwona mwe kwayitira mu ndagaano empya. Tuzze twogera ku bintu ebyenjawulo. Twayogera ku forgiveness, oba okusonyiwa nga engeri y'okuwona mu nsobola okuyitira. Ne twogera ku repentance, oba okwenenya, okuwona nga kusobola oyitirawo ng'abantu abamwetaaga repentance, kwenenya mukyuke ove mu bibi, okuwonako kubeerewo. Ne twogera ku kusiiba. Twayogera ku kutali kusiiba, ne twogera ku kusiiba okutuufu nga tulaga nti okuyita mu kusiiba okutuufu, Isaaya 5:8, osobola okubeera ng'ofuna okuwonyezebwako. Ne twogera ku bintu 10 by'ofuna okuyita mu kusiiba okutuufu. Ne twogera okusiiba okutaliko, ebyo nandowooza mukyabijjukira. Kati waliwo ebintu ebirala bingi. Faith, oba mwetaaga kukkiriza nga tuwetaaga n'ono agenda kuteekako mikono nga tomwetaagirako ddala, naye ng'okuyita mu faith. Olunaku lwajjo twamaliriza ku kye bayita fervent prayer, oba okusaba. Kusaba okugenda ebuziba, okusaba okugenda ewala. Musumba naawe obujulizi, abantu ab'enjawulo abawonye okuyita mu kusaba. Yayogedde ne ku bafu 2 abazuukira okuyita mu kino ekyokusaba okuli fervent prayer, okusaba okw'amaanyi, okusaba okw'omuggundu. N'olunaku olwaleero twagala kubaako bye twogera. Nyongera okubajjukiza nti ebintu 23 eriyo n'ebirala bingi, naye olwaleero musumba ayagala kukwatako ku bintu ebyo eby'enjawulo ebiyitiramu okuwona, kubanga bingi ddala. Tugenda kukwatako ku bintu eby'enjawulo. Ngenda kwaniza omusumba Gerard Mukuye abeere nga tutwala mu maaso. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kyenjagala okubakakasa nti Katonda waffe Katonda muwonya, is a healing God. Obanga omujamani akola emmotoka n'agikolera spare, ezo zonna galagi zemulaba ziriwo okuwonya mmotoka. Katonda amagezi abantu bagajja Katonda. Katonda alina spare w'obulamu bwaffe, asobola okutuzaawo, asobola okukikola, asobola okukola buli kintu kyonna. So bino byonna tubisoma ng'obeeremu okukkiriza, okulowooza nti Katonda asobola okuwonya abalwadde. Enazimakyazi nti yateekawo badokita, yateekawo ba physicians, naye ate naye yennyini asobola okukola ebiremye ba physicians. So tuzze tulaba nti lwaki abantu abamu tebawona. Abantu abamu tebawona kubanga abantu abamu balina kuwona mu ngeri ez'enjawulo, kyokka abasabira abantu bo bakibateekako nti balina kubassaako mikono. Ate n'abantu bwe bakimanyi, bwe batanzisaako mikono siwona, bwe batankwatako siwona. Kati oluusi nga kiri wakati w'abalwadde n'abasabira, naye nga ye Katonda ayagala. Tuddemu tukyalira olunyiriri Makko essuula esooka layini eya 40. Makko essuula esooka layini eya 40 agamba bw'ati. Omugenge n'ajja gy'ali ng'amwegayirira, n'amufukamira n'amugamba nti, bw'oyagala oyinza okunnongoosa. Olwanamu olumu n'amusaasira, n'agoola omukono gwe, n'amukwatako, n'amugamba nti, njagala, longooka. Ono omugenge ye yajja n'agamba Yesu, bw'oyagala oyinza okunnongoosa. Yesu n'agolola omukono, n'amukwatako, n'agamba, njagala. Ako kenzijawo. Tewali yajja gy'ali n'atamuwonya. Tewali yajja n'atamuwonya. N'Omukanani gwe yali agaanye okuwonya, eventually yamuwonya.
So God is willing. Katonda ayagala. It is God's will that everybody becomes whole. Kwagala kwa Katonda buli muntu awone le ddala. God created you when you are walking well, so he has no interest in your leaping. Katonda yakutonda ng'olina kubanga otambula. Okukongojjako takulinaamu takwagala. He knows the work of the mouth. There is no reason why you don't talk. Amanyi omulimu gw'omumwa tewali nsonga lwaki toyogera. He created breasts not for decoration. He's aware that breasts feed people, breasts feed babies. So in other words, he's willing that you get married. He's willing that you feed a baby. Amabeere si kimuli gateekebwawo kubaako begayonsa. So Katonda yandiyagadde ofumbirwe. So God is willing. Katonda ye ayagala. He paid a price for everybody. Yawa yasasula omutango olwa buli muntu. The Bible says in Isaiah 53 Bible yagamba mu Isaya 5:3 that by his stripes we are healed. Nti olw'emiggo gye twawonyezebwa. So he was already beaten. Yakubibwa. He paid. Yasasula. So the sickness is on you illegally. Obulwadde bukuliko mu butali butuufu. Demons are on you illegally. Emizimu gikuliko mu bukyamu. They are not supposed to be on you. Tegiteekeddwa kubeera ku ggwe. So twagambye waliwo engeri nga zino wammanga omuntu mwalina okuwonera wadde kulamuwaka ali mu basabira abantu ali mu kintu kimu kussaako mikono abamu nno nga bwe basindika tututututututu bw'otagwa takuvaako mu maanyi ag'enjawulo mpaka bw'ogwa. Ebyo byonna bireese ne Katemba omungi ali mu healing yaleeta trouble. Mukulu Kakande ndaba agwa bugwi yagwa n'omulwadde n'agwere. Ndaba ebintu bingi. Drama, there is a lot of drama. Mulimu Katemba mungi in this gift. Mu kino ekirabo ekyokuwona. Naye gye twatandikira twali ku faith. Okukkiriza. Faith abantu bangi abaawonanga Yesu n'agamba okukkiriza kwo kukuwonyeza nga kukkiriza. Ekyo nze nkirabye emirundi mingi ng'okukkiriza kutaasa omuntu. Okukkiriza okutaliimu kibuyaga yenna. Nabagambako ku muvubuka ono nno mwannyina wa Musumba Nnyonyi Ntono Efulayimu, manya mukoddomi wa Musumba Nnyonyi Ntono. Yali alima ku Sande. Omuntu n'ajja. Yali eyo mu kibira eyo waffe ekiboga walinaanye olusozi. Omuntu n'ava ku lusozi ono abaalima n'amugamba, gwe lwaki olima ku Sande? Yamuva mabega. Aba akyuka amulabe n'amugamba, tosooka kukyuka. Leeta omukono gwo, tontunula mu maaso. N'amuwa omukono. N'amugamba, kwata, kyekukwasa ozinge buzinzi ngalo. N'amukwasa akayinja, n'amugamba zinga engalo. Akayinja ke yamukwasa nga kookya. Kati n'amugamba tokakyusa. Olw'okuba yamukwasa akayinja nga kookya. N'amugamba dduka ewaka. Bw'otuuka ewaka jjayo akakumbi okuba akayinja okaase. Bw'omala okukaasa odduke olinnye waggulu ku ntikko y'olusozi. N'amugamba nkuwadde eddakiika ntono, bw'otakikola ogenda kufa. Omuvubuka ng'akola bw'atyo teyayogera na muntu ng'atuuka waka ng'ayasa kayinja. Bwe yakamala ng'adduka ku lusozi ng'alinnya waggulu ku mayinja ku nsozi z'ewaffe ekiboga. Ng'abeera eyo. Kati bano baalaba adduka ne bagezaako mugobereza amaaso. N'alinnya lusozi n'atuuka waggulu ku gayinja. Bwe yatuuka waggulu ku gayinja agamba ejjinja ne lyogera naye. Ne limugamba nkulonze okusamirira olusozi luno. Era ejjinja ne libaako ekintu kye limugamba n'oga ekintu kiri. In fact yagamba yayingiramu. Mu lusozi? Mu jjinja. Mu jjinja? Baali babiyita byakuzanya ne ziwera ennaku 10, ennaku 2. Tanavaayo. Tavaayo. Bwe yavaayo yajja alina akayinja we kamwokya ng'afaanana bulala n'abagamba emisambwa ginnonze.
mwannyina mukyala Efulayimu mulokole naye bwe yabagana emisambwa ginnooze buli omu n'alowooza agudde eddalu baba bali awo tebamanyi jajja ssente n'agula poloti baba bali awo n'agula endala n'agamba emisambwa ngenda gikolera gimpadde obugagga bwe mbadde sirina bassebo ne bannyabo omukyala kumbe kimuluma mukyala nnyonyi ntono omukyala n'awulira obulumi ku lwa mwannyina bwe yawulira obulumi bumutta najja n'aŋŋamba n'agamba olusozi omwana yalemeddeyo ku luno teyazze gyali bwe tumulengera akuba bukubi jambo tavaayo tetumanyi kyalya tukoze tutya negayiridde abantu tugendeyo tukimeyo omwana naye abaakaaba bw'atyo ebirowoozo ne biŋŋamba naye waliwo katonda kyatasobola kukola ne mugamba tugende enkya tugendeyo ku lusozi nze ngenda tulinnya mu bumalirivu obw'ekika ekyawaggulu nasula nsabako naye mu kumalirira okwo nze nga manyi ngenda mujjayo ekisooka nabala nga katonda waba tanyambye nenfiirayo ku lusozi nabalamu ebintu byennyina by then nga sirina mukazi wadde omwana oli wannamunigina ndi wannamunigina so I had nothing to lose. I had nothing even the hair could take. tewali kyewali ofiirwa. I never needed even a funeral rite. For what? Ne wandifiiriddeyo n'otwalibwako. Bwe nabalamu ne nga let me go to the mountain. Nengenda neninnya nga mmaliridde mu bwongo. Ekiro ne ndoota nga waliwo omusambwa kusindisa okuyinja. Okuyinja ne gunyiga ne ngamba I have to go by all means. Nteekeddwa okugenda oba kitwala ki? Ne mbulirako mukwano gwange Musumba Boni Musoke ne tusabako nangaago ati mbandi awo ku ssaawa nga 4 ninda mukyala Nnyonyi Ntono ajje tugende. Bwe yajja yaŋŋamba kimu tye weebale kukkiriza weebale kusaba tye omwana azze ewaka gwe wali ogenda ku lusozi gwe nali ngenda okulinnyira olusozi konza azze ewaka nti ye waali kyenva mugamba azze atya n'agamba era bizibu ajjidde mu bbaasi tasasudde nga tebamulaba asobola otuula mu bbaasi n'atamulaba teyasasulanga takisi ng'ali invisible guy alinga kabaata wa firimu ali invisible kakati namugaa kakati kyekiriwo naŋŋamba era jangu tugende taddayo nga tasumuluddwa bannange nagenda olugenda nagenda mu kkubo okuva eyo ekawala okutuuka e Kasubi nga mutima gwange ndiko ekintu ekirala nga sikiraga. I was laughing but I was inside me I was not normal. Nga waliwo ekirala ekisiikuuse nga ngamba this is the day there is no any other opportunity. Teri mukisa mulala it's not going back as it came. Tagenda kuddayo nga bwe yazze. Nentuuka waka ennyumba yaabwe yali mu katawuni yawe e Kasubi naye omukyalo ono naŋŋamba gwe bwe oyingira tye gweyogera naye nze nfeewo aleme kulowooza nti nze nkuleese. Nenvaawo nenyingira mu nnyumba. Bwe nayingira mu nnyumba kwolwo nze natandika emboozi n'omuntu ono musamize nemubuuza obeerawa nangamba nviira nze Kiboga ne mugamba eyo wewaffe eyo twasamirirayo emgaze nali musamize ffe nga tulina omusambwa kyava ngamba ekitegeeza bannakiboga tuli bakabi okuba muli basamize konze ffe tuzanyibwako ffe twali tuzanyibwako kuno mu Uganda kyetuva tunyumya emboozi ya mizimu ya misambwa omutambulizaawo ne mugamba naye
nze oluvannyuma nenfunayo omulala omusambu omulala ko ye gutya konze nga tekimanyi misambwa gyewaffe nga guli supiriya muzibu nagamba nga musambwa ki nanaliko kimenya amanyi gundi konze bwe naawe tonyumya temuli kati kyava ngamba nze ogwange kukola bwekutire mugamba ebyo temuli tiguno guli supiriya gulabika gwe gugikulira gyonna gusobola ogijjako lanka gusobola ogijjawo gusobola ogigoba buli kimu naseka nangamba leka naawe musajja bw'oba oli munakibuga ewaffe nze omusambwa gwensabira buli omu agumanyi gukoledde bino gukoze kino nemugamba kati gwe towakana nze omusambwa ogundiko gugoba buli musambwa okuba guleese effujjo gugugoba ngulagira bulagizi goba oba neŋŋamba muveeko negugenda guli nasekana nga musumba taata tiyali takimanyi n'agamba ssebo mwami ow'emmamba zibeere empaka ogoba ogundiko nzijidde mu mmotoka sisasudde naye mugamba nsobola okugoba nno gwe n'otasigaza mu ngeri ya kusaaka n'agamba gugobe ne mugamba kale zibiriza olabe zibiriza totunula kati nemanya baali bambulidde nga tamanyi luzungu yali tamanyi lungereza nomanyawo nsaba mu luzungu nasaba mu luzungu ate gwe omwemutukuvu muyitawo ole ghost kubanga mu Buganda bo bamanyi ekigambo ghost kitegeeza muzimu kitegeeza musambwa era nga n'omusumba omu yali ategedde ng'abalokole Baganda bwe baali bategeera ng'agamba ghost musambwa ole ghost baba bagamba musambwa omutukuvu lagira boche buli bayibuli egamba ole ghost however nze namanya ngenda musabira mu luzungu nentandika okusaba mu Lungereza I cast you by the Holy Ghost. By the Holy Ghost I speak to every spirit, every evil ghost, every evil spirit upon him. Nentandika okusaba ngenda okulaba omusajja atandise okutuyana entuuyo ngenda okulaba atandise okwenyola bwati mu ntebe nalaba bijjidde ddala nentandika oluganda lwange sinagakutukana luzungu gwomusambwa muganda notandika oluganda nensooka ntabuka mu luganda omusajja nawanuka waggulu ku ntebe n'agwa wansi omukyala waali mukyala nnyonyi ntono alina wabiringizaako alina wanyizeeko naye alingizaako ekigenda mu maaso yampadde baba nampaayo ayi dayimoni neziva ku musajja nga yenna atuyanya atobye bwe namala omusabira mizimu negimuvaako amaanyi gonna ne gamuggwamu nga yenna agonze ne mulinda n'amala okuwona bwe yamala okusumululwa ne munyonyola n'aŋŋamba obwedde oli mulokole amanya ne mugamba ye mbale manyi yali akyamanyi nti mutuufu olina omusambwa kyava agamba amazima gali nti musumba bannange Yesu gyali bannange akunyudde ebintu nga bibadde ng'ebyanneetunga mu nnyama naye akunyudde ebikunyule yamulaba yawulira akunyula ng'asika omusajja n'awona omusajja ne mutwalako wali mu hoteri ne tulyako naye enkoko n'addamu amaanyi sajja ne muleeta mu kyaki omusajja n'alokoka. That is faith. Nze nzikiriza nti yo faith. Okukkiriza. Kubanga nasabira eddakiika ntono ku luno. Olw'okukkiriza. Bakukkiriza. Tegeeza obeera n'okukkiriza ekintu kyanguwa. Okukkiriza ate ko software ya bintu bino byonna bye tukola. Okukkiriza kuwamba hardware yenna. Software. It is software.
okukkiriza kujjawo okulafuubana tofuba so eyo method twagiraba eya faith ne tunyonyola what faith is ne tugenda ku repentance abamu musaana kwenenya ng'ebibi byo bye bikutte ne tukiraba mu bayibuli lwe bajja nga baleese omusajja yali omulwadde ku kitanda musajja oyo we baamutuusa baamuyisa waggulu ku nju ne bamusiza wansi naye yesu teyamusabira kuwona yamulwadde yamugamba ebibi byo bikujiddwako ne kayimuka ne katambula ne kagenda n'okwebaza tekatawaana akumanya akasajja kaalina ebibi kati can you imagine such a man bo baali bamanyi mulwadde bamuleese musabira kumbe bibi yesu yamuggyako bibi mulimu abantu nga balwadde ba bibi nga mukwemakula nga wagendanga obba nobbiramu ekintu ekiwonge oba ekintu ky'omusabu oba emizimu negikwatiramu bantu balina birubaale byabwe bantu balina nyabingi waabwe balina nyabulezi waabwe kati gobbabba balina ebiteeka kati abamu obabba nga tebabbika so nga bwetaaga repentance means to turn away kitegeeza kukyuka kati repentance y'abapentekooti eriwo gye bakozesa turn around bakozesa kwetoolwa si kukyuka oli ne yeetoolola nadda ate gye yava to turn away you recognize the sin nobivaako omanya ekibi nokiuka nogaasi kiddamu ate mwe abamu you repent with the exhibits yenenya n'ebizibiti you stole somebody's bicycle and you are in church repenting wabba eggaali ate kati oli mu church weenenya you have not taken back the bicycle mufo ky'okuzzaayo eggaali but you insist on repentance thinking God can be bribed ng'olowooza mu katonda tusobola okumugulirira and he appreciates your stealing and your nti osobola okwenenya watu nakkiriza okubbako so abantu abamu muzeeyo bye mwabba if wabba mubba w'omukazi mukwate omuzeeyo va ku mubba w'omusajja naye bwe munanyiikirira mu kwenenya n'ogamba nja kunyiikira bajja gamba commitment without knowledge zeal without knowledge okuyaaya n'okutali mu magezi kuba kufu awo tuba twetaaga kye bayita restitution so forgiving ne tugimala I mean repentance ne twogera ku forgiveness okusonyiwa ne mbabuulira nti weetaaga osaba ekisa kya katonda kikuyambe okuyiga okusonyiwa kyetaaga ekisa kya katonda therefore ekyo mukimanye bw'oba oyina ebibi yesu yagamba bw'obanga oyinako munno gw'oyinako obulabe lekaawo ekiweebwayo kyo oddeyo ng'alinga agamba I'm not interested in your tithes your offerings my interest is in the clean heart nti kristo kyayagala gwe mutima omulongoofu si ebiweebwayo byaffe nga tuyinza okulowooza agamba kirekaawo oddeyo tabagane ne muganda wo so that mindset kati eri mu balokole endowooza nti you sin and you tithe and think you will be remitted endowooza egamba mbu ojja kwonoona oweeyo ekimu eky'ekkumi olowooza embu nebi bigenda kugibwako pastors can forgive you but not God katonda asobola okukusonyiwa amini abasumba basobola okukusonyiwa naye si katonda kubanga abo nabo bali banguzi so njagala bagamba nti bassebo ne bannyabo forgiving when you forgive you relieve yourself first and you will have relieved the other party bw'osonyiwa gwe kennyini weesumulula ate n'oli omuntu gw'osonyi naye omusumulula if you lodge that bitterness in your life bw'osigaza obukamu mu mutima gwo it attracts other things which are so painful it attracts iniquity it attracts pain it attracts sicknesses you become a prey for the sicknesses bw'osigaza obutasonyiwa mu mutima gwo bujja leeta endwadde bujja leeta emize emirala mingi nnyo mu bulamu bwo then number six we didn't talk about it but it is confession
okwatula. Confession is very important. Okwatula kikulu. It is like it matches with the saying which says that a problem shared is half solved. Nti okwatula kikwatagana n'enjogera egamba nti nno ekizibu kyoyogedde tuba tulinga kye tutandiseeko. If you have something that you cannot confess, it is like internal bleeding. You bleed from within. Bw'obanga olina ekizibu nga tosobola kukyatula kibanga ng'ovaamu omusaayi naye nga guva munda. When it has not gone out. Nga teguvuddeeyo. So when you confess something, bw'oyatula ekintu, some pain is gone. I mean, some pain goes with what you are confessing. Obulumi obumu bugenda obeera ng'oyatula. So okwatula kintu kikulu nnyo. By the way, we are all fruits of confession. Ffenna tuli bibala bya kwatula. If my father did not confess it to my mother that I love you, I wouldn't have existed. Taata wange senga teyagamba mama wange nti nkwagala sandibaddewo. So there are people who say, if I don't confess, will I not have given my life to Jesus Christ? Eriyo abagamba mbu bwembanga saatudde obulamu bwange mbambwadde Kristo. All relationships begin with the confession. Buli nkolagana yonna etandika na kwatula. That is in human beings. Mu bantu. Apart from mammals, beasts, for them they may not confess. Ng'ogyeko ebisolo binyonyi byote biyinza obutaatula. Or acts can show, or they can even chase. Ebikolwa bisobola okulaga. So confession, bw'oyatula ekintu oluusi owona, Bayibuli egamba mwatuligane muwone. Mwatuligane muwone. Muyinza okwerwasa nga buli omu alinako munne ekintu omutima ogwo ne attracting obubi. Naye Bayibuli etugamba confess to one another and be healed. Mwatuligane mulyoke muwone. Mulyoke muwone. Kati abamu kye musaana n'oyatula olina ekintu kye wasirikira edda nga kiggwanira okukyatula owonyezebwe. Then yesterday we talked about fervent prayer. Okusaba okw'amaanyi, okusaba okugenza ebuziba. Or prayer with tenacity. Okusaba nga tosirika. Unceasing prayer. Okusaba nga tosirika okwakajjegere. Ekyo twakirabye mu byawandiikibwa nga Bayibuli egamba musabe obutakoowa. So without ceasing, oyinza obutaddingana nnyo naye n'osaba bulungi, weesabire osabire kyogamba, then kijoyininge kuggwe, then afterward pray of faith. Kisigale mu kukkiriza. Musabe okusaba tekufiiriza. Kusaba tekufiiriza. We are what we are because of prayer. Tuli kye tuli lwa kusaba. Mwekamba bulira ekintu kimu. Omukisa ogwatuweebwa ogw'okubanga tulina gwe tusaba nga tulina gye tuddukira ne tubaako bye twogedde. Mbabuulira mukisa munene nnyo, mukisa munene nnyo. Nagutegeererawa. At home, I left home nga sifunye ku kibayita justice. Obwenkanya. Nga sifunye ku bwenkanya. Nagendanga okuloopa baganda bange. Nentuuka wali ne ngamba nabanga nzija eri maama. Naga kiddeyo eri kimala okuyikiriza banne waakyo. Nekijja kiroope. Kati kijja kiroopa. Ddayo. Nenzirayo omusango tegutuuse. Nenzirayo ng'akaaba. Nembeerawo ewaka nga siina wakuloopa. Oli akuyiikiriza. Buli ky'oddukira bakugoba. Nembeerawo n'obulumi bwange. Nga bwe mpa ne pain. It could only be relieved through crying. Nga mba n'obulumi buvaawo lwa kukaaba. I could just burst into tears. Nemmala ekiruyi kyange bwe ntyo. Siina wakuloopa. Nga siina kyagamba bantu balala. Omusango gwansinganga ndi mu kkubo. Gwansinganga ngutwala nga tegunnatuuka. Ebyokuloopa ndowooza n'obiva nako. Nembivaako. Nemmanya nti nze omusango gwansinga dda. Nembireka. Kati nebeeranga n'obulumi bwange bwe ntyo.
akati gwe nalokoka nga nyina gye mpaaba ndoopereza ewa Katonda kubanga oli walinga tolina gy'oloopa patyo nga sina gwe mbuulira bintu byange nga sina gwe mbuulira bizibu byange leero bwe namufuna ne mmanya nti abiinamu interest ne mmanya nti tayinza kungoba. Every time I report mbeera mbiripootinga kino kiri bwe ndaba omuntu anyinako omutima omubi nga ngamba Mukama gatta omutima gwange n'omuntu oyo oba n'omukulembeze oyo. Oluusi ndaba emitima gy'abakulembeze nga mibi ng'olaba rejection yagala okuddamu kati n'omanya nti kankiddusizeewo eri Mukama muloopere Mukama ngatta omutima gwange n'abakulembeze bano ngatta omutima gwange n'omukulembeze wange nga ntandika bw'omulaba nga omutima gwagala kugenda guyimuka gukyukakyuka ebyo byonna mbiroopa nyina gye ndoopa ewa Katonda. So it is an opportunity for you to have an open door where you report your cases. Kyamakulu nnyo okubeera nti olina omukisa wa gy'oloopa ensonga zo. You have a way where through which you can take your suits cases or suits olina gy'oloopa emisango gyo you don't need a lawyer. Ate teweetaaga puliida. Teyeetaaga, you don't need in that court there is no interpretation. Teri nti otapute teri lawyer. If you were to need a lawyer, we have one, and for the state is called the Holy Spirit. Tulina omwoyo mutukuvu ye puliida waffe. The Holy Spirit joins and pray on our behalf. He intercedes. Omwoyo mutukuvu ye yeetaba with unspeakable groanings. Ye yeegayirira ku lwaffe n'okusinda okutayogerekeka. So mukutwalenga mukisa abooluganda, mukutwalenga mukisa okuba tulina gye tusabira Katonda mumujje ku level eya wansi kyowaaseno n'amuyita owamaniyu n'amuyita mbubiba bimutabuseeko bw'abagenda kufuna kanzonzo kasita mukwano gwe yaluyimba tetunnafa kwe yaluyimba nze mbagambye bugambi naye nkyogeredde mu luyimba lwe tokyayisa mukwano gwange nze mu different nga wano mu Uganda saagala amukwatako bambi musajja wange nnyo alina byakoze naye badde mbaga nti Katonda mwongereyo level eya waggulu mukimanye nti tabeera confused nkyonampise kati nkwatani bannange eno yonna bampise bintabuseeko nse kulira n'abacherisi bambi obwaba bulabanga ki nga gwe bwokwata abaana bo babiri oba omu biriganga bwolaba singo okwerabirira singo okwerabirira tekimuzibuwalira nnyo abeerawo talina teyeraliikirira kwerabirira ali ekikomando kye. So ekyo basebo ne bannyabo tubadde twogera ku fervent prayer mu confession okwatula twakumaze ne tudda kusaba ku fervent prayer. Tubadde kusaba nti tulina omukisa, tulina gwe tusaba, tulina gwe tuloopera, tulina gwe tugamba ebyaffe otyo ne tugenda ku fasting, okusiiba. Fasting erina obujulizi bungi nnyo. Waliwo embeera yatulemerako owooluganda yali akola wa musumba Bone Musoke. Kati owooluganda oyo ng'ekintu kimukuba bw'agenda emanju omusanga agudde mu ttooyi ng'omutwe agutadde mu kannya, ennyindo zitunuzza mu kituli kya toyireti. Akati kyetwakola nga tumusabira ekintu ne kimutana ati ne wayitawo wiiki ne kiddamu, ne tumusabira ne kiddamu.
naye netuteekengayo eddaala eddala lyakusaba na kusiiba ne musumba bone ne tusiiba kibayita okusiiba okutali kuno okwammwe kuli kwe nabasomesa okuli mu Isaiah 58 Isaiah sura ya 58 nga basomesa okusiiba okutuufu okusiiba okuliwo buli muntu atya okweŋŋanga anti bajja mubuuza ekibuuzo kati ffe abali ku kyeyo nga tetulina we tuwummulira bye tusiiba bifu omusumba kityo kiddamu ekyo aba atya okugamba nti bifu nze nzekka ayinza okugamba nti bifu weekuluusanya nga bw'oyagala naye nga tolituuka ku kigendererwa kati nze ndi musomesa wa bayibuli bwe tumala ogisomesa gwe weesootinge wekka weegambe nti bifu tobuuza nti bifu gwe bipimire ku kye tusomesezza okuva mu kigambo kya Katonda okuva mu kigambo kya Katonda so sindi musumba mukulu yayogedde kuba abantu balina obunafu kubanga abantu bagamba ekitegeeza ffe abasiiba nze ndi shopkeeper ate tebampamu lunaku n'olumu byensiiba tugeze bifu bannange kino mukiyige fasting is not part of our salvation okusiiba si kitundu ku bulamu bwaffe obw'obulokozi si bulokozi but it helps us naye kutuyamba in our journey mu lugendo lwaffe in this journey of salvation mu lugendo lwaffe olw'obulokozi so oyo kulamwaka gwe mulina bwe sisiiba mukomusanvu bwe balanze kati ensi yonna esiiba kati abamu no bakigatta n'ekyabasiraamu kyakesi nyingi isiraamu bwe baba mu ramadhaani nabo baba basiiba bakwate emizimu gyabwe sente zibula nnyo mu egyo emyezi otyo abalala bakekkereze abalala basobole okusiibulukukira okumu nabo beegatte ku mikolo babayite ku yidi kale okuyita mu kusiiba okwo ne tugenda twasanga omuvubuka ono ekintu kyajjanga ku makya ssaawa nga 10 buli lunaku naye bwe yajjanga bwe kyajjanga mbu ng'alaba kimutadde ku ttimba yajja mbu ng'alaba ng'omuntu amutuuza ku ttimba n'amuvuga nga ali ku train waggulu akati kwe kusanga okusiiba okwo yawasa omukyala n'omukyala ate mulokole omukyala ali muyimbi nnyo ku kyaki kumpi nga y'omu ku ba leading worshipers naye nga yembeera gye bayitamu every day buli lunaku naye bwe twakiteekamu ne tugenda nalinze Mr. Musumba Bone Lydia Nalukwago n'abooluganda abalala nga 2 ne tugenda twagendawo kiro ne tutandika okusaba kakati ekintu kiri bwe kyajjanga nga kibaleeta otulo nga mwebaka abasabi bonnabadde bagenda okusaba kakati we banyumiza ne batugamba nti kireeta n'otulo ne tuleteekateeka obutebaka ne mwebakamuko emisana twetegese ffe kitwebase tulabe tumanye tunaamanya nti sitaani ataamye tujja kumanya levo yaffe nti ya wansi bwabebasa ffe abeebase bwabwebasa akati Lydia n'atandika okusinza omulwadde tumutadde wakati ne mukyala we Lydia n'atandika netukuba engalo nenyamaanyi nga sitaani nenyera ddala n'atusinza n'ayimba ezo ennyimba za deliverance Lydia yali akulembedde n'abongoota n'atandika okubongoota yomusaayi gwae naffe tutandika gumala okunaza nga tuyimba bwe tutyo Musumba Bone kyava yeekakaba n'agamba abange
batuwamba ng'ate naye nyini twagala mutwala n'agamba batuwamba ne twekakabaganayo obuzito obuli ku ffe nga bungi mu kwekakaba ne tutandika okwecyanga naye ng'amaanyi gakendedde paka bwe twekunkumulako obuzito ne tusimbula kye bayita essaala twasaba essaala bwe twasaba essaala ne twokya ne tukoleeza omuliro it was a real spiritual warfare then ne kyogera ne kigamba mweyita ki kati singa nze mbadde saabaddeko gye natambudde mwokyezza bannange bonna mwokyezza buli kintu kyonna laba bali bonna bwe mwokezza laba bali mweyita ki nze ekinyambye mbadde nva eri nsanze omuliro wano nga mugukoleza nensigala ku muti mweyita ki naye kati kanwane nammwe netwokya munaye muleezi ekintu nebimuta mulezi nasumululwa lwakuba siddangamu mulaba okuva mu biseera ebyo we yasumulirwa simanyi gyali naye aba amanyi bwaba bamusuba bamanyi bajja kumukonekitingako banga abantu abo tubaagala for testimony sake bawe obujulizi bwe kiba kyamuddamu era nakyo tumanyi asumululwe kubanga abantu abambi baddamu begayalirira yesu yagamba emizimu bwe gigenda gikomawo negiringiza enju girabe bwebeera nga njere nga gireeta bannaajo. Very good. So fasting is so vital. Okusiba kikulu. Tuzze tukigeraageranya, tuzze tukiraba nga Katonda akikola, Katonda akuyita mu kusiiba. Nakiraba ne ku Nnaalongo omuka brother wange yalina yirizi mukyala oyo yalina yirizi oyo naye era mu kuyita mu kusiba n'okusiiba yirizi yali tagijja ku mubiri obujulizi obwo nabubawa naye mu kusaba n'okusiiba n'asumululwa. Then method endala abantu abamu gye mulina okuwoneramu abamu baptism, kubatizibwa, either baptism with water or baptism with the Holy Spirit, kubatizibwa mu mazzi mu kunnyika oba mu kubatizibwa mu Mwoyo Mutukuvu. Twakirabako owooluganda nakati ndooza musumba ono kati musumba mulamba bwe twagendeyo yalinga assistant pastor bwatyo. Owooluganda emizimu gyamukwatanga n'awalampa omutyoba gw'amasannyalaze ogenda okwekangaali waggulu ku masannyalaze buli omu neeraliikirira banaye n'ogamba bumeme obugamba banaye masannyalaze ne gaddiraawo gagenda mukuba afudde. Katonda ne tutandika ate kusaba Mukama ebyokuwona tubifuddeko mu kyeyo waku Mukama kake n'ogamba n'obula ogamba emizimu tubegayiridde mumuse wansi tugenda bagoba. Kaagati nakka bwe yakka bw'ati ne tumusabira nga tebikola n'atawaanya naye Omwoyo Mutukuvu n'atuwa amagezi tugende tumubatize akubatiza ne tubatwala n'abalala ne tubabatiza. Bwe twamussa mu mazzi yabawusinga baaka ate waggulu naye kasukanga olulenga waggulu nga bano bagenda kubaka mubake ne bamukwata bukwasi ng'akomyewo. So basebo ne bannyabo bwe yadda ne twongera omusabirako katono nnyo ne tumujja mu mazzi teyaddamu naawona oyo alina ku mukutu ekwali kuno friends of pastor mukulu ajjatuwa ku bujulizi kanaba bw'anaaba ayagadde kubanga abamu balabanga aswala balabanga aswala. So I don't force people to testify. Bw'anaaba ayagadde anatuwa ku bujulizi naye Mukama mulungi through baptism okuyita mu kubatiza okw'amazzi oyo yawona. Mulimu abalanga bw'ojjula Omwoyo Mutukuvu
mwoyo mutukuvu atakukolako byonna. Baptism of the Holy Ghost. Holy Ghost oba omaze okuyingira mu kisibo kya Katonda. Kati ezo stories emulinanga church nti osobola okuba nga wajjula omwoyo mutukuvu naye ng'era olina omuzimu. Kati abadde libanesi babagattira bigundi ennyiriri tye baali baava e Misiri naye ate nga baliko ekivume ate bwe baatuuka ne bayiringisa ekivume kye bayita okuyiringisa ekivume. You were cast if you were not circumcised. Kati bonna bonna abataali circumcised batali nga bakomole batali nga batayirire ne bayiringisa ekivume ne kiva ku Isirayiri. Kati these people were uncircumcised. Were the reproach bwe baali ekivume. Kati bwe mba ntambula naawe gye musumba kanso ng'olina ebibi tutambula ffenna naye tubaako kaguruupu kabaako ekivume olw'omutunze aliko ebibi. Kati gwe weeterezezza then tuba tuloyinza ekivume nekiva ku guruupu. Kyatuukawo ku abaali abakomole n'abatali bakomole. Otyo Abamisiri abagenda n'Abayisirayiri tebaali bakomole. Otyo oba tukimanyi bulungi nti mwalimu Abamisiri abakkiriza abazaalibwa mu kkubo abazaalibwa mu kkubo kubanga bo tebaafuna mukisa gwakomolebwa. Kati abo baaliko ekivume. Otyo ndowooza Yoswa 5 bwe batuuka e Girugaali ne bakomolebwa ekivume ne kiyiringita ne kiva ku Isirayiri. Kati abadde Deliverance basomesawo ne bagamba nti nno osobola obeera ng'oliko ekigundi. Kati abadde Deliverance ati babakola bwe bati bagamba tugenda kukiyiringisa ekivume, tugenda kuyiringisa kivume. Kati ne bakiyiringisa physically push it roll it buli omu ne yeerabanga nkulunga gundi gye sigenda kwogera. Waliwo ekiwuka tukiyita nkulunga. Buli omu ne yeerabanga asindika ekiyinja. Push it you fight a spiritual warfare physically. Ya omusumba Yoswa 5 ojja kutandikira ku Lwokusatu. Musumba abadde ayogera ku kivume kiri ekyakomolebwa. Yoswa yakola obwami. Essuula gye musoma really let us have proper understanding. Katutegere bulungi. Rolling the reproach okuyiringusa ekivume was not physical. Tekyali kino in our days it must not be physical. Okay, mulembe gwaffe tekirina kuba kino for them it was physical because they had it simply to circumcise. Ekyabwe kyali kino ekikwatibwako kubanga kye baali balina okukola kyali kimu. Their holiness was wrapped in circumcision. Obutuukirivu bwaffe obwabwe bwali buno obw'okutayirira. Whoever was not circumcised buli atali mukomole was an outcast. Kyali kivume. So they had a reproach balina ekivume because they were moving with people who were not circumcised. Baali batambula n'abantu abatali bakomole. So when they reached at the place called Inn, bwe batuuka mu kafo ke bayita Inn, they had to be circumcised. Baali bateekeddwa and hence the reproach was rolled off Israel. Ekivume ne kiringuka okuva ku Isirayiri. What about us? Ate ffe who are not driven by circumcision, abatatwalibwa kukomolebwa, whose seal is not circumcision? Envumbo yaffe si kukomolebwa. How can we roll the reproach? Tuyinza tutya okuyiringusa ekivume? By getting the Holy Spirit. Nga tufuna omwoyo mutukuvu. When we are filled with the Holy Ghost, bwe tujuzibwa omwoyo mutukuvu, the reproach is rolled away. Ekivume kyaffe olwo ne kiryoka kiyiringuka. Bali ekivume kyabwe kyayiringika kukomolebwa. Bwe baakomolebwa, for it was the seal of their covenant. Kubanga yali envumbo eya endagano ya. But our seal naye ffe is the Holy Spirit. Ye mwoyo mutukuvu. According to Ephesians 1:13. Befeso 1:13 awendi agamba bwati, agamba era nammwe mu ye bwe mwawulira ekigambo eky'amazima enjiri ey'obulokozi bwammwe mwoyo n'okukkiriza bwe mwakkiriza ne muteekebwako akabonero n'omwoyo mutukuvu eyasuubizibwa. Oyo gwe musingo gwaffe. Get filled with the Holy Spirit and roll away the reproach. Olyoka oyiringusa ekivume. Ako ne mukategeera oba mulokole w'emirembe gwe batakyabba ebyo. Mbujjangu tuyiringusa ekivume. Leeta emitwalo 3 nkusabire. Ekivume kiyiringuke. Leeta emitwalo 10 nkusabire.
oba naye simanyi mwe ba student mwe simwe bengamba mwe muri bagezi njogera ku bali abajja okukawulira oluvannyuma naye obe abantu banaddamu ddi amagezi. Kristo nga bwe yafa yafiirira pasita eka alyoka akikuyiringisize. They are supposed to guide you as we are doing. We are supposed to join prayers. However, we respect the giftings. Ebwe abalina ekirabo bamugamba mwaweebwa buwa muwe buwi. Olunyiri oluliriddawo Matayo essula ya 10. Matayo 10 you are freely given. You are freely given. Freely give. Mwaweebwa buwa. Teri musumba asoma lunyiriri olwo. Nti mwaweebwa buwa nammwe muwe buwa. Nze mbisoma mwalundekera nze ekimanyi. Mwonyenga abafu, mwonyenga abagenge. Olw'omunaana agamba muwonyenga abalwadde. Matayo 10 olw'omunaana. Muwonyenga abalwadde, muzuukizenga abafu, mulongoosenga abagenge, mugobenga dayimoni, mwaweebwa buwa nammwe muwenga buwa. That verse is very important. Nobody is supposed to sell any service. Nti olwo lunyiriri lukulu teri muntu ateekeddwa kutunda buweereza. Ebintu bya Katonda biyingizaamu ssente. Petero yali alagidde omusajja afe. Oli omusajja 2:22 yali amulagidde afe azikirire n'essente ze. Yaleeta ssente mbw awaayo bamuwe ku Mwoyo Omutukuvu. Peter n'amugamba die with your money. N'amugamba zikirira n'essente zo. That is a bad thought. Nti ekyo kirowoozo kibi. For you to think you can involve money in the things of God. Okulowooza mbu nno osobola okuteeka mu bintu bya Katonda n'oteekamu ssente. So bamachants from church, abasuubuzi, the traders, I mean those pastors, who think they as if babisuubudde Dubai. Oli azze kumusabira n'omusaba ssente. Nze nalowooza nti ekimu eky'ekkumi mwe kyemuwa mu nnyumba mbeeremu emmere kisaana omuwe ne transport bw'abanga talina nga bwe nkulaba obakola wano. Ekyo si kyakatemba. Nze wano era oluusi bwe basizirira ntera okugamba bano waliwo ayina 5 ate ng'omulwadde si yansabye omulaba bulabi n'olaba entunula gy'atunula. Some people are sick even because of hunger. Abantu abamu balwadde lwa njala. Because they are hungry. Kubanga balina enjala. Kati abamu omuwa mmere n'atereera. Tebalaba kigaalo wano. Nakiraba. Kigaalo kyajjaga kirwadde. Kyabona. Naye Mukama nemmanya nti kino njala ekiruma. Kyabona. Neragira ne bakiwa ebyokulya ne bakiwa ku mata ne bakiwa. Kyawona emisinde. Kyawona. Kyaddamu ko. Kakati abantu abamu njala ebeebaluma. Tolaba Dawudi yasinkana akasajja akalwadde nga baakasudde Abafirisuuti. Ndoza kiri mu Samwiri ekisooka 3. Baali baagala kukatta bali abalala. Nga bagala tukatte. Is a useless soldier. Is weak. Aweddemu. No, is weak. Aweddemu. Anafuye. Ne bagala tukasuule. Dawudi n'abikkulirwa agamba ssebo nti ekiruma akasajja kano si bulwadde. He's just hungry. Muyala buyala. N'akawa ekitole ky'emmere. Yakawa ekitole ky'ettiini. Bwe kalya ne kagamba mukyemba twaleyo. Batwale gye bali. Mukyemba twale mu kampu ne kawonerawo. So some people are they just need a simple miracle. Abambetaga kyamagiro just. Somebody is hungry, has come to the pastor. Muntu muyala azze eri omusumba. And the pastor shamefully begins. In Jesus' name I break the hunger. I break the hunger. Be filled in the stomach. My God, thank God I'm not an angel. I would have slapped the pastor. I am also a human being. Receive food. Food must be visible. Samwiri ekisooka essula 3 olunyiriri lw'10. Samwiri ekisooka essula ya 3 olunyiriri lw'10 n'olumu. Ne basanga Omumisiri mu nsiko, ne bamuleetera Dawudi ne bamuwa omugaati n'alya,
ne bamunywesa amazzi ne bamuwa ekitundu eky'ekitole eky'ettiini n'ebirimba bibiri eby'ezabbibu enkalu. Awo yalya omwoyo gwe ne gukomawo. Kubanga yali ng'amaze ennaku 3 emisana n'ekiro nga talya ennaku 3 ku mugaati so nga tanywa na mazzi. Yo Samwiri ekisooka essula eya 3 tandikira ku lunya lw'11 yewali specifically kye tubadde twagala. Kati abalala mwetaaga kulya bulungi, weetaaga kulabirirwa owone n'otereera n'owona. Abamu bad feeding yebalwaza, kulya bubi. N'asaba owooluganda alya bubi. Owooluganda abamu mwetaaga kusomesa balanced diet. You don't know how to mix foods. Tomanyi kiki olina kulya ddi. Olw'okuba otambulira ku masa y'abantu, owooluganda n'akusigamu kiro y'embizzi n'ogikuba. Oba oli amulala n'akusigamu kiro y'empuuta n'ogirya. Ne bakuwa ebyennyanja ebikalu ebivunzevunzeemu n'obirya. Olubuto ne lwekyanga n'ogamba oliko ekigoberera. No, sometimes you don't know how to mix food. Temanyi ngeri gye mugattamu bintu. Oyinza gatta amagi na binyeebwa n'otalwala. Oyinza ogatta embizzi ku mpuuta, ku nnyama y'embuzi, ku byennyanja, mu bigatta n'oggyamu ekisolo kye batalya. Nekikola obutwa mu mubiri. N'okola kalooli. Oyinza okukola kalooli. So abamu be abatutawaanya basaana okubuuzayo ku bibuuzo. Oli otya? Muli mutya? Obeerawo okola mulimu kitetukola. Oyinza n'obutamubuuza biki byalya. Kisikola obeerawo otya? Kale waliwo sikojja, waliwo kojja lwatuleeterayo, naye waliwo tugenda ne tulya n'oluusi bwe bityo. Kati oyo omanya abakristaayo bazzaamu amagezi, obazzaamu ekintu. Churches zitandike okuinvestinga in people. Ladies and gentlemen, we said Alexander built cities. Alexandria yazimba ebibuga, the great. Alexander the Great built cities. Yazimba ebibuga. He built buildings. Yazimba ebizimbe. He built armies. Yazimba amagye. He captured almost the entire world, 3/4. Yawamba ensi yonna kumpi yali emanyikiddwa. But Jesus Christ, naye Yesu, he never built even a single building. Teyalinayo yadde ekizimbe ekimu. He did not even build a room. Teyazimba yadde akazigo. But he is known. Naye amanyikiddwa. Alexander the Great. Alexander oyo. There are few of you who know him. Batono kumu abamanyi. There are few of you who know Alexander the Great's mother. Batono abamanyi mama we. In fact, those who never followed us who make research, they don't know him. Awukaba batagoberera abakola research bino ebisomesebwa temumumanyi. You don't know the mother of Alexander the Great. Tomanyi mama wa Alexander the Great. You don't know the father of Alexander the Great. Tomanyi taata we. Okay, at least you don't know the place where he was born. Kale tomanyi na waje yazaalibwa. But Jesus Christ who never built even a single room, even a store. Naye Yesu atazimbayo ko yadde etterekero is known amanyikiddwa even to those who don't believe in him. Neri abatamumanyi bamumanyi, ali abatamukkiriza bamumanyi. Even those who hate him, neri abamukyawa they know list where he belongs, where his tribe, who the mother, bamanyi mama we, the brothers, bamanyi baganda be, his places of operation, gye yakoleranga. Is known. Amanyikiddwa. Do you know why? Lwaki? Manyi ensonga lwaki? He built a legacy by building buildings. I mean by building people. Yazimba Yesu omukululo gwe yazimba bantu. Whereas Alexander the Great built his legacy by building buildings. Naye Alexander w'amaanyi ye yazimba omukululo gwe ng'azimba bizimbe, bibuga. Buildings cannot stand the test of time. They erupt, they collapse, they last, they break. Ebizimbe tebisobola kubeerawo budde buwanvu, bimenyeka, bigwa, bikubibwa, ebintu bingi ebibeerawo ku bizimbe. But when you build your legacy in people, naye omukululo gwe oguzimba mu bantu, it will stay as long as people still stay. Gugenda beera omukululo ng'abantu abo bakyaliwo, abantu banabeera nga bwe bali n'omukululo gujja kusigalawo. What you the money you invest in yourself,
sente ziweteekamu gwe ng'omuntu Once you die, bw'ofa you die with it. ofa nazo. The money you invest in people, Sente z'oteeka mu bantu when you die, bw'ofa it remains. zisigalawo. So learn something there. Baako ekyokuyiga ky'ojjawo. In as much as we are talking about the pastors that you are freely given, freely give. Newankubadde nga mwogera ku basumba nti nno mwaweebwa buwa buwe buwi, Even you people, you should be givers. nammwe mulina kubeera bagabi. Giving is not supposed to be one-sided. These pastors are supposed to give what you have given them. Abasumba bano balina kuwaayo mwe kye mubawadde. Kakati mwe mugamba abasumba nti baweebwa buwa bawe buwi wabawa. Did you give them? Wabawa ki kye banaagaba? Okay. So the formula is that word can only be used by those who gave to the pastors. Ekyo kisobola, so it's a bilateral one. Kikola eri abantu abagabi. Bw'obanga toli mugabi kyesonyiwe. Kyogerako abagabi be balina ogana pastors. We freely give you. Naye mmwe nga But you don't give. In other words, giving must continue. Okuwaayo kuteekeddwa okweyongera ogenda mu maaso. So friends, kikulu nnyo omusajja gwe baawa ettiini yadde engulu n'abatwalayo bagamba byama. N'ababuulira ebyama. So bantu abamu si balwadde, bayala. Twagamba abantu abamu mulina kuwona through deeper teachings okuyita mu kusomesebwa ebyebuziba ng'ate mazima. John 8:32 Yokaana 8:32 agamba atya? Yokaana 8:32 katulabe malanga olussa mutwe. Yokaana 8:32 oh, era mulitegeera amazima. N'amazima gali bafuula baddembe. When you shall know the truth shall set you free. Ekyo twakyogera last time ne tugamba the truth that you know is directly proportional to the liberty you have. Amazima g'omanyi genkanankanira ddala eddembe ly'olina. All the liberty you have is directly proportional to the truth that you know. Oba eddembe ly'olina lyenkanankana amazima g'olina g'omanyi. So mikwano gyange njagala kubagamba nti bw'oba oyagala okusumululwa okwa ddala nga tewalina kukwatiridde, obeere ng'oli ate ofuuke ne permanent healer, nga you are permanently healed and in turn you become a permanent healer. Nga owonere ddala ate naafuke muwonya. This is the best, the bulldozer, unfailing method, etali ya try and error, yenkola majegere, etaliiko nti kusaba nnyo kola ki, naye kutuuka kumanya mazima. Amazima galeete freedom, bondages zita galeeta eddembe, obusibe bute. Kati amazima ag'okumanya ge mazibu. Weetaaga okumanya ku Kristology. Weetaaga omanye ku ssomo erikwatagana ku Kristo. Ekyama kino kye bayita Kristo. Bw'oba tokitegedde oba ojja kusigala ng'oyogera ku biri. Weetaaga okumanya. Tetugaanyi waliwo essomo lye tusomesa lye bayita demonology. But demonology, Christology is better than demonology. Okumanya ebikwata ku Yesu bisinga nnyo okumanya ebikwata ku mizimu. Twabagamba angelology is also better than demonology. Okumanya ebikwatagana ku bamalayika bisinga okumanya ebikwatagana ku mizimu. Bibliology is better than any other subject of any other book. Okumanya ebikwatagana ku Bible bisinga okumanya amasomo gonna g'oyinza okulowoozaako badde malungi. Era olwaleero kaluti weeziri olw'ensonga nti abakristaayo tebaagala kusoma, tebaagala kuyiga, si kusoma kuno kwokka naye okuyiga. Nze mbalabira ku audios ze tuweereza. 80% you don't listen to those audios. Little do you know that we paid a price and we went in Bible schools and studied. We spend time reading different books. We compare notes. We go in research. We go to internet and research all these teachings. We are deep. We are deep in everything that we are teaching. Abamu abasinga temwagala kusoma naye temumanyi nti nno
wali abawaayo ebiseera okusoma ogenda mu Bible schools okusoma ebitabo ebyenjawulo ne bagerageranya ne babeera nga bagenda buziba mu kusoma kuno. Kakati we are spoon feeding you and you are closing your mouth. Kati bagezaako kunyweseza ku jjiiko ate oggalawo olume ejjiiko bamaze okukwenenulirira ate olume ejjiiko aba ayagala kufa. So the truth is important. Okumanya amazima kikulu. Buli we basomesa mu kyaki yewammwe ekintu ekitali mazima, it can appear, it can be emotional, it can be kizobanga kikwatako, but when it is not truth, it does not heal. Mazima tekisobola kuwonya. Ekintu ekitali mazima tekisobola kuwonya. Healing does not ride on falsehood. Okuwona oba okuwonyezebwa tekusobola kuva ku bulimba oba agatali mazima. It only rides on truth. Kitambulira ku mazima okuwonyezebwa. So that is what we call liberty. Ero lye tuyita eddembe. Do you know why you are worried? Because if you don't fast, you feel you will be taken to hell. Because you don't know the truth about fasting. Olwokuba tomanyi mazima gakwata kusiba, olowooza olwokuba oba wiiki eno oba tewasiibye kitegeeza ogenda twalibwa mu geyeena. Because you know nothing about the new covenant, the covenant of the New Testament, you are tied with all the knowledge, with all rubbish of the old covenants. Kati gwe tomanyi bikwatagana kweno ndagaano mpya gye twayingiramu, okyali mu bintu eby'endagaano enkadde ya ddiba. All the time. Ebiseera byonna oli mu ebyo. And I don't mean that the Old Testament is not part of the book. Newankubadde nga sigezaako tegeeza nti no endagaano enkadde si kitundu ku Bayibuli. Nze mbeewuunya naddala abali ku mikutu. Mbeewuunya abali ku mikutu. Ku Friends of Pastor Mukuye mbeewuunya. Mumanyi okuleeta abasumba bammwe. Obani yaleseeko oyo n'asomesa yabadde ayogera ku tithe. Tithe n'atuwa Deuteronomy. Maze okusomesa ebintu eby'amagezi oleeta mbu naawe oleesa omusumba wo tayina mbwendagaano enkadde era mpya n'empya byonna akati yenna omulaba annyonnyola bawulira omugaati gubava mu ngalo. I'm telling you, temuleeta kakica ku mikutu mubisangulengako. Atayina kyakwogera tayogera. Ate loba kitegeeza omuntu omubba omulaba akulaba nabibuliddeawo naye nga mpulira kakati olwo yakwata ebimu ku busomo bwaffe. Ate annyonnyola mu ddoboozi eddungi. I listened to him by the way. Nezuula nga mmwe muliko ekizibu. How can you bring such? Kwa mukutu talina nakuyigiririzaako. Kino twakiyita Friends of Pastor Mukuye Gerard. Okujjako student moba kummwe abakuliko ng'olina kye musharinga ekyammwe. Awo we follow and we discuss. Tusobola okugoberera. Naye ebyo ebimu eby'ekkumi bye bakuyigiriza tukuddiramu ffe twabikwawulira tetuli Baleevi. Yasomye Malaki ne mwewuunya. Nga Malaki kyali ky'abasumba. Malaki bagamba basumba bo nasomera ddala nti bazzukulu ba Yakobo. Ne tugamba Leviticus biki ekimu eky'ekkumi weekiri by the way. Tekyavaawo. Era abasinga tebabitegeera bye twasomesa. Naye bano ndowooza abastudenti babo babitegeera. Mmwe muba musomesa abalala. Kyekimu eky'ekkumi tukiwa naye si kyekyamateeka. Bwe tugenda mu kyamateeka no pastor qualifies. They don't belong to Levite. Tebali mu kika ky'Abaleevi. They work. Bakola kubanga wali tolina kuba na mugabo. They have a portion in this kingdom of God. Balina omugabo mu buno bwakabaka. But for those Levites had no portion. Naye Abaleevi tebalina mugabo. Kati ate bano bwe bagamba nti tukibawa nga tubawa kiri. They will have no portion. Tegeza tebagenda beera ne mugabo. Hebrews 7 says they will die. Musanvu Babulaniya 7 agamba nti bagenda kufa. Baba bajja kufa. Kati kino nze nkibataasa nti basigale nga bafuna ekimu eky'ekkumi naye nga kiva mu mitima gy'abantu. Nga si kyateeka ekyetteeka era omuntu oba tofunenga mpozi na kyakusolooza. Otyo kitegeeza balina otuteekawo bye twajjako. So sinti no bakigirawo ddala naye bano ba student bondooza baba bakitegeera nnyo batuyamba okusomesa. Stop uploading your pastors on this channel.
temubaleetereza tugendayo tusula tusomako basula bapulaninga wabula ngeri yakubasokolamu sente kubanga teyamuweereza bambi kigenda kutyobola musumbawo kityobola musumbawo musumba ajja kwogera ebintu kati nga wabirabye malaki yeyali eyogera tegedde baba bakulabanga wali wansi nnyo era tunagambye nga tumaze okumuwuliriza ne tugamba asaana kudiriitinga ne mutabani we yamuleese kubanga mutabani we in fact eyo yamuleese babeera ku bya DJ selector mpaayo oluyimba you excited I'm telling you but you are missing a point osubwa ekinyusi wandigenza okuva mu buwarabu mwana gwe ng'oli wanjawulo nnyo ng'oli muntu wa muwendo mungi nnyo laba ogenda kuva ku kyeyo nga tolina kumanya ng'olinga bwe wagenda ffe tubagamba bw'onyiga ng'onyiga lefuti but who cares tewali ge mazima tewali bagurupu abantu nga bayingira ffe tubagamba tubabuulira amazima ne tukusomesa kati gwe buleetala musumbawo tegatamayi byayogera n'asoma kikino byampadde byawandikibwa obwagamba 20 ebyendagaano asooka n'abiyiwaawo lumu bye twasoma n'asomesa mu ddoboozi ddungi kali nebyo ebikwata abantu bano ali ku basukoola bamala okunoonyeza tamanyi na bika bya bimu bya 20 muno kuba tekiri kimu eri ekyomwaka simanyi bayakyogeddeko ate akimanyi waliwo kye baleetanga kyakulira ku kyaki ekyo tayinza kimanya okugjako ng'awuliriza odiyo zaffe kati mwe mubali waggulu temujja kitegeera mpaka so to avoid embarrassment to our pastors toleeta tolabisa musumbawo gumireeyo n'omuntu wo mukama lwalikuwa omukisa okubuulirako mu kyaki eyewammwe ng'olisomesa naye basajja battu temubalabisa era wano mu Uganda teryajjayo mutwe basirika waliyo omugezi n'ayiga buyizi kati gwe wuwo n'ajja n'olukaali tetuyinza mwanukula kuba naawe wamaanyi gajja kuggwamu but they don't know okay twagamba abamu mwetaaga anointing mafuta okubasiiga mafuta ne tukisoma mu Yakobo 5:13-15 Yakobo 5 13 ku 15 agamba bw'ati waliwo mumu omuntu ali obubi asabenga otyo waliwo asanyuka ayimbirenga ebyokutendereza Katonda waliwo mumu omuntu alwadde ayitenga abakadde b'ekkanisa bamusabirenga nga bamusiigako amafuta mu linnya lya Mukama waffe kati anointing oil amafuta ago kintu kyanjawulo nnyo naye ge mulinawo agasinga macupuli tegawera because temulina kwesiiga olive oil yekka mulina kwesiiga kubasiiga anointing oil amafuta agasiigibwa kati muno mu Uganda tulina olive oil wano mu Uganda abasinga bayina olive oil ye musumba kati ebirungo olive oil is part kitundu of the ingredients ku birungo of anointing oil ebiteekebwa mu mafuta agasiigibwa okay ekyo kiri eri mu Exodus 30 kuva bakuwa ebirungo ebyakolanga amafuta si kumala gasiiga bantu butto bwe muba musazeewo kutambula Old Testament we eyokusiiga amafuta ndowooza ojja kusoma kuva bajja kusoma 3 kuva 3 olwa essula ya 3 kuva essula ya 3 mu kuva essula ya 3 balaga entabula y'amafuta ge basiiganga era n'entabula y'obubaani n'entabula y'obubaani era weeri awo
statute onukya Eh. era nayo weeryawo weeryawo naye mu bitabule bateekamuko ebintu nga 5 ebikola amafuta. ye musumba bayogera ebintu 5 bye tutabuliramu amafuta. Ogenda kusooka okinkebererekawo. ebigambo by'oluganda bintabuseeko naye musumba tunakawo ku 22 3:22 nate Mukama n'agamba Musa nti era bwetwalire ku byakaloosa ebimanyibwa muuro akulukuta sekeri 5 ne kimoni sekeri 2.5 kyekitundu ekyomuwendo ogwa muuro ne kalamo omuwomerevu sekeri 2 ne kasiya sekeri 5 nga sekeri y'omwatukuvu bweri n'amafuta ag'omuzeyituuni emu era olibikoza amafuta amatukuvu kati bo bakozesa kino ekisembayo kino ekyomuzeyituuni gwe bayita olive oil. Kakati amafuta ag'omuzeyituuni tulimu Exodus chapter 30 verses 22. Kakati amafuta kati mwe olive oil gwe mukozesa kyabanga kirungo ku birungo 5 era nga biriko n'ebipimo nga bye birina meaning. buli kimu kirina meaning yakyo nga buli kimu kirina meaning nga ate ebyo byonna bw'ogenda okubigatta bassebo ne bannyabo okubigatta bivaamu ye musumba Yokaana ekisooka ba students essula ey'okubiri Yokaana ekisooka essula ey'okubiri layini ya 27. Yokaana essula esooka ebirungo ebyali muno tugenda obyozaamu nga tubifuna 2:27 agamba nammwe okufukibwako amafuta kwe mwaweebwa ye kubeera mu mmwe so temwetaaga muntu yenna okubayigirizanga naye ng'okufuka kwe okw'amafuta kwe kubayigiriza mu bigambo byonna era kwe kw'amazima so si bulimba era nga bwe kyabayigirizibwa mubeerenga mu ye. Kati ddamuko paati esooka naaga woosoma tuli mu Yokaana ekisooka 2:27 agambye bw'ati 2:27 agambye nammwe okufukibwako amafuta kwe mwaweebwa ye kubeera mu ye. That is the first part. okufukibwako amafuta kwe mwaweebwa mwe kubeera mu ye. Kyova olaba gaasigalira kuyamba kuyimusa kukkiriza kwa muntu. kyekyagasigalira tegakyalina amakulu gaako gayamba kabonero ak'okungulu olw'ensonga we are tied in ceremonies. twali twateekebwa mu mikolo because we have ceremonial minds. kubanga endowooza zaffe za mikolo. Toyina muntu bw'omusomesa ng'akyali mu outer court nti 1 John 2:27 egamba Jesus Christ in us is the anointing. Mafuta gali. So let me tell you people. Kambagambe kino. The Bible speaks about 18 mysteries. Bible yogera ku byama 18. But one of the mysteries naye ekimu ku byama is in 1 Colossians 1:26. Ekyo kiri mu Bakolosaayi 1:26 kyama Kristo. Kakati Bakolosaayi Bakolosaayi 1:26 agamba bw'ati otyo agamba ekyama ekyakwekebwa okuva edda n'edda n'emirembe n'emirembe naye kankano kyolesebwa eri abatukuvu be Katonda be yayagala okutegeeza obugagga obw'ekitiibwa ekyekyama kino bwe buli mu baamawanga ekyo ye Kristo mu mmwe. Kyenjagala mu mmwe oyagala kano mu mmwe. The mystery is Christ in you. Ekyama ye Kristo mu ggwe is a mystery. 27 Abakolosaayi kisooka okutandikira ku 26 paka ku 27. Kati a mystery is something which can easily be understood with a normal understanding, with a common understanding, with mere men cannot understand the word mystery. Abantu ba bulijjo tebasobola tegeera kyama. You need the Holy Spirit to reveal to you the actual meaning of the word mystery. Wetaaga Omwoyo Omutukuvu akubikkulire. Kati
one of the 18 mysteries in the Bible ekimu ku byama 18 mu is Bible Christ in you. ye Kristo mugwe. That the Christ in you, Indwelling Kristo mugwe. yagambye nti he is the anointing in us. Kati oyo Kristo mugwe ye mafuta. How did he become the anointing? Yafuka atya mafuta? Isaiah 61 Isaiah sura 61 from verse 1. okuva ku lunyiriri olwo How did olusooka. Christ become the anointing? Yafuuka ati agamba nti omwoyo gwa Mukama Katonda guli ku The nze. Spirit of the Lord is upon me. Kubanga Mukama anfuseeko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi. For he has anointed me. Bwe yamala ogamba nti the Spirit of the Lord has anointed me. Bwe yakyogera n'ayogera ebintu 12 bye yali agenda okukola. bye yali agenda okukola because he has been anointed. N'agabwerako accountability, the anointing. N'atubuulira 12 items the anointing was going to do. Ebintu 12 amafuta kye gali gagenda okukola. Give me that Bible. Ebintu 12 amafuta kye gali gagenda okukola. Maxwell. Ebintu 12 kye gali gagenda okukola. Look for Maxwell Bible. Yeah, it's here. Kakati ensonga 12 amafuta kye gali gagenda okukola. Agagali Yesu agamuli munda. Agamuli munda ge tulina munda. Amafuta ag'okungulu gakola kitono, gayamba banafu. Tegayamba b'amaanyi. Gayamba batalina kukkiriza. Lwaki? Yesu yagakozesa omulundi gumu. Amafuta ago Ogu gumu teyaddamu. ate awo byali biwanyisa buyinza. Ladies and gentlemen, Bassebo ne bannyabo. ebintu byonna ebyalimu okuwonyezebwa mu ndagaano enkadde, Yesu bwe yajja byalina okuwaayo obuyinza. For example, River Jordan Omugga gwa Yoludaani yawonyanga abalwadde. Yesu bwe yajja nabagimubatirizaamu teyaddamu kuwonya okuva ne ku olwo. neewaayo obuyinza. Eri Kristo Ekidiba kya Silowamu ekyabeeranga ku Shipgate mu Yokaana essuula ey'okutaano, Yesu bwe yajja n'alagira omusajja ali ku kidiba yeetike ekitanda kyagende. Oyo omusajja yali asigaddewo kuwanyisiza mu buyinza, tekyaddamu gwe kuwonya. mu kidiba kya Silowamu Kristo budde gy'ali. No, ku bidiba by'e Besusayida. Besusayida. Ekidiba kya Silowamu ndowooza ekyo kiri oba mu Yokaana 9. Yesu bwe yasindikamu omusibe w'amaaso nakyo kyawonyanga. N'agenda n'akinaabamu, tekyaddamu kuwonya. Entaana y'Erisa, Yesu bwe bamuteeka mu ntaana ey'amayinja y'omugagga, entaana tezaddamu kuwonya. Omuti gwa Musa gwe bateekanga mu ttale nga bagutaddeko omusota ogw'ekikomo, nga buli agutunulako awona. Yesu bwe yagenda ku musaalaba tegwaddamu kuwonya kubanga gwali gukiikiridde ye. Mu Yokaana 3. Oli Yokaana abadde Yokaana 9 awo ojja sangawo. Mu Yokaana 3:14 omusota ogwo. Yokaana 3:14. Yesu bwe bamuwanika ku musaalaba olw'okuba kyali kikiikiridde ye tegwaddamu kuwonya. Ogwa Musa. Yesu bwe yagenda mu ttaka, ettaka lya Isirayiri teryaddamu kuwonya. Tekikyasoboka. Buli mazzi ge yatambulirako tegakyali mysterious. Buli we yagenda wawaayo obuyinza. Yesu lwe yakozesa ku mafuta gwali omulundi gumu ng'amafuta agambula obuyinza. Era olunaku lwe yagakozesa mu Makko 6:13. Amafuta tetuddamu galaba nga bagakozesa, tegaddamu kuwonya okuggyako muganda wa Yesu Yakobo ye yakitugamba. 6:13 awo bakozesa amafuta. Soma nti agamba bw'ati nti ne bagoba dayimooni mungi ne basiiga amafuta ku balwadde bangi ne babawonya. Ne bagoba dayimooni mungi
ne basiiga amafuta ku balwadde bangi ne babawonya. Lwaki? Isirayiri yali ekimanyidde ng'emanye amafuta ezeegakozesa okuva mu ndagaano enkadde, nga Yesu bwano wokka we yakyusiza obuyinza amaanyi agali mu mafuta n'agatwala, kati n'abeera nga ge mafuta gaffe. He is the anointing. Era ekigambo Christ kitegeeza the anointing. Kakati Christ in us, Kristo muffe kitegeeza the anointing in us, kitegeeza amafuta muffe. Okay, Sarah. Yesu afukibwako amafuta lwa nsonga 12. Isaya 61 okuva ku lusooka mpaka ku lwokusatu. Awo Bayibuli etuwa ensonga 12. Lwaki Yesu yafukibwako amafuta? Why God, and let us make it general. Why God anoints leaders? Lwaki Katonda afuka ku bantu amafuta? Why God anoints people? Lwaki Katonda afuka ku bantu amafuta? 1. Soka, To supernaturally enable men and women. To supernaturally enable men and women to perform their ministries. kuba kuwa maanyi ag'enjawulo eri abaweereza okukola obuweereza bwabwe. 2. To bring hope and good news to the afflicted. Kuwa ssuubi eri abo abaweddemu amaanyi. 3. To heal the broken-hearted. Kuwonya abalina emitima egimenyese. 4. To proclaim liberty to the captives. Kuwa ddembe eri abasibe. 5. To set prisoners free. Kusumulula bawambe. 6. To Kyamukaaga. proclaim the acceptable year of the Lord. Kulangira mwaka gwa Katonda ogw'okukkirizibwamu. 7. Kyamusanvu. To announce the day of God's vengeance and justice. Kulangirira mwaka gwa kaseera ka Katonda ak'okuwooleramu omusango ne justice n'obwenkanya. Okay. Kokwaliramu eggwanga. Okay, n'obwenkanya kale. To comfort all those who mourn. Okubuddaabudda abo abakaaba, abasinda, abakungubaga. To furnish beauty to those who have lost it. Bulungi, kuleeta obulungi eri abo abatabulina, ababufiirwa. To provide happiness and glad heart. Kuleeta ssanyu na mutima gusanyuka. To supply an opportunity to praise God's name. Kuteekawo mukisa gwa kutendereza linnya lya Katonda. And to glorify the Lord and not man. N'okuyimusa Katonda so si muntu. Those are the 12 reasons as to why Jesus was anointed. Ebintu 12 lwaki Kristo yafukibwako And there are the reasons why God anoints leaders. Yensonga 12 lwaki abakulembeze bafukibwako amafuta. So amafuta mugakommonizinze nnyo n'owulira abagafuddeko maaso gano ng'ajja mu Isirayiri. Mujje muleete bannanga abalwadde tugenda kusiga amafuta ku lunaku lwe luti. I know it is a catchment. Manyi kikwata. People be convinced. People are deep in anointing, this physical anointing. Bantu bali buziba b'amafuta gano. Nange ngasiiga. But ngasiiga muntu kumuyamba ku kutuula. Kuyimusa kukkiriza kwe. Tekinnemesa kubabuulira mazima. Naye nga ngasiiga kubanga ge gagenda okuyamba ggwe. Agakkiririzaamu. Kuba wali wajja ng'agamba singa nsiigako busiisi kutufuta. Ngenda kuwona. Nkugambye ng'agenda naggula n'eccupa ye. Chupa ye abakazi batambula n'eccupa zaabwe mu busawo. Ekyo kiri kitya musumba ekyotambula n'amacupa ye balina okugesiiga. And that is wrong. Kubanga wali tulabirako bagambye abakadde basiige. Naye waliwo business side wali eri ya kutunda amafuta ebwerwawo. Abalala manywe. Ebyo byonna biriani bibiriko. Amafuta galina okubaawo naye galina kubeerawo for emergency. Katonda bw'akikuteekamu. Yeetaaga kusiga mafuta. Awulire ate mbabuulira. Amafuta ogasiiga ku muntu atali soba tekikola. Gakuyimusa kukkiriza. Ogasiiga kwona alaba. Kati aliko omuzimu. Aliko omuzimu nga gwamubye. Bw'omusiiga oba omusiiga bizigo. Tekiyamba. Eba oli mu musiika. Tekiyamba. However, sibagaye nti agasiiga aba ayonoonye. Sibagaye nti agasiiga omuzimu aba ayonoonye. You are students. Don't be followers, be students. A follower follows you unquestionably. But a student questions. So ladies and gentlemen,
ebintu bino byonna bye tukutte tukomye ku anointing ne tumwogerako abamu abusinze abamu bagasiga mu bitundu by'ekyama ate nga bamusizeeyo masiige omusumba yasiigayo n'omuwala nakkiriza bw'atyo sikulimba omwana yatugamba awo ku kyaki kati nali mugamba tyerevulandi lw'omumanyi naga gye mbadde nsabira ne mugaba bwavuddeyo lwaki kubanga namulabanga ng'ayingira wali ne agamba ekyanzizeeyo tudde wali kikubuulyo n'agamba nsiiga amafuta mu bitundu ebyekyama ne mugaba naawe n'obusitama nokkiriza akutiisa akanga mbutogenda kutuukaka mbwalabye ekintu ekisikize nga kyeyungira naye ng'akukanga kakati noono n'asitama ne bamusiiga Matayo 6:6 bikulayo Matayo 6:6 Matayo 6:6 naye ggwe bw'osabanga yingiranga mu kisenge munda omalenga kuggalawo oluggi olyoke osabe kitaawo ali mu kyama kale kitaawo alaba mu kyama alikuwa empeera tabaddengako tabaddeko tugende maaso kakati tunaatera okumaliriza obudde butambuddemu naye kye tubadde tubagamba ba students amafuta agag'okungulu baga abusinga ag'okungulu bagacupula ababutto mu Uganda muyinza n'okuba tewali yali asize ku mafuta gennyini gali ag'ebirungo 5 agalimu akasiya yanyiza okwonoona bw'ati akola amafuta ago ku mulembe guno mpozera mu Isirayiri bagamba gye bagajja gali buli kirungo kyalina amakulu buli ebirungo 5 kati n'ogalina temugalina waliwo juzi gwe bayozesa yingini yasanga emmoroka ezikira mulokole n'apakulayo eccupa kiki muveeyo tx y'abantu ne bavaayo ne bagamba tomanya eyinza okukola ate obayagaanye n'asumulula yingini yasumula gusaanikira n'ayiwamu ebifuta mu yingini bagenda okukuba kuno teyakubamu wadde akatono ne bamwozesa yingini y'emmotoka ku miggo mulokole n'atuswaza omulala yagayiwa mu butundu obwesera buno bwe bakamula ekyuma nga kibugira buli yaziranga mu kidomola n'ayiwamu amafuta bakasitoma bajje maama lwaba wamulengera olutalo ne lutandikiraawo ne bamuyiisa obutunda bwonna ne bamukuba baali bagenda musiba ne bamusonyiwa ebyo byonna byonna mu abusinga amafuta omulala yagayiwa kwandabayaza baba si mulokole kumbe galwawo kala bakuba oli mbuyazi wadde omusajja n'azimwenderako ne bakuba oli emiggo ne bamugana okuddamu okusaba era taliddamu kusaba mafuta so watch out amafuta gennyini gano gembagambye agali mu Yokaana ekisooka 2:27 student togoogerako gesonyiwe gwe gagogo gategedde atasomye togamubuulira ono zaabu ono luulu togamubuulira kawe musumba wajaga kisomawa ebintu temuddemu kuwulira bintu abyo abo mbamanyi temugenda na Bible school zonoona kye bayita okwonoona zirabula kyawuwe nakuyita kwonoona zikulabula nti oli wafu so amafuta agasusse mugajje mu kyaki kireme kubeera buli wamu ate bagayo mulwadde agende eri abakadde ekirala tebagasiiga atali mulwadde okujjako gwe babanga baawula ku lw'obuweereza mujje ku lwokutaano mwena tugenda basiiga amafuta for what? Is it supposed to be for the sick and those who are being set apart n'abaali baawulwa for ministry? Amafuta gaali g'abalwadde n'abo bwe baawulako ku lw'obuweereza. Kati mwe abalala ani abalagira basiiga n'ovaayo nga naawe olw'okuba mulaba abakatuliki basiiga evvu nammwe mugana naffe tufuneyo ekintu.
emikolo gyaffe naffe kizito gwe byonna butalimu bwa butalimu ene osembya lunyirimu tukigale Bakolosaayi 3:18 Bakolosaayi 3:18 agamba bw'ati agamba nti abakazi muwulirenga babbammwe ogenzewe Abakolosaayi tusomye Bakolosaayi 2:18 banejagala lugamba Kristo ye byonna mu byonna oba 8 katulukebere kulakenga Kristo ye byonna 8 va ku 8 nve ku 2 nve ku 8 3 Bakolosaayi 3:8 so si 18 naye kankano era nammwe etisha kakyusako naye kankano era nammwe mujjeewo byonna obusungu ekiruyi ettima okuvuma okunyumya ebyensonyi mu kamwa kammwe temulimbagana nga mwekka na mwekka kubanga mwamweyambulako omuntu ow'edda wamu n'ebikolwa bye ne mwambala omuntu omujja afuulibwa obujja olw'okutegeera mu kifaananyi ky'oyo yamutonda awo tebayinza kubeerawo muyonaani muyudaayo komolwa n'obutakomolwa munnaggwanga omusukusi omuddu ow'eddembe naye Kristo bye byonna mu byonna Kristo ye byonna mu byonna ye lw'11 paati esembayo teekawo 11 Bakolosaayi 3:11 Christ is all in all Kristo ye byonna mu byonna yabiwamba n'olwekyo mutakuleetera ettaka eriva mu Isirayiri takuleetera ebizzi mbonagaja mu Isirayiri takuleetera neweeba candlestick tekyalina kyama ekyama ye Kristo mu mmwe ye Kristo muffe indwelling Christ oyo bw'onooyiga ekyo ojja kuba tokyaddamu kulimbibwa kuba abayaye batuzanyira ku bwongo ndabye Kristo ng'atambula mu kwaya waliwo omusajja ow'ekkanzu ayiseewo bw'ati oyayita don't be deceived naffe awo netukubawo oluyimba tompitangako netubuukinga tompitangako bw'obanga oyitawo no there is indwelling so God bless you sabira ku balwadde katusabe mukama twagala okwebaza nga tuli ku guno omutwe ogw'okuwona bayibuli egamba nti otuma ekigambo kyo ne kibawonya ne kibajja ne mu kuzikirira mukama kubawuliriza kubalaba eriyo abalwadde bw'obeera ng'oli mulwadde kwata abakuluma ssaawa zino tusaba oba oli mulwadde wa lubuto amaanyi ga katonda agawonya geegattana obulamu bwo katonda akusumulula era akuwonye omwoyo omutukuvu akuggyeko ekyo ekirwadde oba kiri mu musaayi oba kiri mu mutwe bye batuuma amannya ag'enjawulo tebiwona kansa pressure ulcer mu linnya erya Yesu Kristo tulangirira okuwona okw'enjawulo kutuuke eri obulamu bwo tulangirira okuwonyezebwa nga bwe tusomye wano ku kuwona nga tusomye ku healing ne deliverance tulangirira okuwona tulangirira okusumululwa twegatte na buli bulamu bwa muntu agenda owulira n'awulira kati n'aliwulira video eno n'aliwulira audio eno okuwonyezebwa kwegatte n'obulamu bwe ebirwadde ebibadde byamala ebbanga nga byagaana byabalemerako nga byafuuka mukokko biwona kankati ku ssaawa n'amaanyi ga katonda agawonya geegatta n'obulamu bwa buli muntu awuliriza era akutaamuluma kubanga emiggo ejja kuba Kristo gye giwonya endwadde zaffe kale endwadde zonna tuziragira okuwona tetulina mugabo na ndwadde tulina baana ba katonda tulina kubeera whole tulina kubeera balamu tetulina kubeera balwadde in the mighty name of Jehovah Christ I prayed amen. Thank you very much. We meet tomorrow. We meet